Kitalo nnye kya muganda affe Adamu Mulwana ttoka kwa balabala. Omulwanyi Namigeero omujaasi omutendeke abadde takozesa mmundu. Abadde takozesa busaali. Abadde takozesa bbomu. Abadde takozesa bikompola. Wabula ng'akozesa olutamba. Adamu Mulwana muyigiddeko ekintu kimu. Nti tekikwetaagisa kubeera mujaasi okununula ensi yo. Tekikwetaagisa kubeera na mmundu okununula ensi yo. Tekikwetaagisa kubeera musirikale wa poliisi okununula ensi yo. Tekikwetaagisa kubeera na bbomu okununula ensi yo. Tekikwetaagisa kubeera na busaale yadde ebikompola okununula ensi yo. Weetaaga ekintu kimu. Kyekyo Mukama kye yakugemulira. Mwekyo Mukama kye yakugemulira. Mwemuli amaanyi go g'osobola okugatta ku nsi yo okusobola okununuka. Era ekyo Mukama Katonda kye yakuwa ne bwe kiba kitono kitya osobola kiggyamu amaanyi agagatta ku nsi yo. Osobola okukiggyamu ekiramu ekigatta ku nsi yo. Nze Adamu Mulwana mbadde muyita komanda. Era twakoma okusisinkana mu mwaka gwa 2022 omwezi gwali gwa 8. Awe waluna mu biruku emwande eki emakindye. Ne mugamba Mulwana oyinza okuba tomanyi maanyigo. Ne Mulwana mu kalulu ka 2016 yegwe yali komanda. Kuba bwe namuyita komanda kyeyavambuuza lwaki mpita komanda nze atali musirikale konze mu obuzibu bwe mulina buli bumu. Abasirikale mumanyi bamukwata mmundu. Abasirikale mumanyi bali mu byambalo bya UPDF. Abasirikale mumanyi bali mu byambalo bya police. Oba abali mu byambalo bine byabano babaita batya ba LDU. Naye omuntu osobola okubeera omusirikale nga tokutte ku mmundu. Omuntu osobola okubeera omusirikale nga toyina na muntu gwose ng'oyita mu kitone kyo. Ne mubuuza Adamu Mulwana. Golowooza Museveni bw'ayimirira e Busega n'akuba essasi nateete lituuka ng'akozesa emmundu ye ya AK-47. Naye ggwe essasi lye wamukuba eryattoka kwa balabala lyabuna Uganda yonna ne ligendako ne Bulaaya. Ne mugamba Adamu Mulwana oli mulwanyi omutendeke ate mmundu ye y'amaanyi nnyo n'okusinga essasi lya Museveni. Ne mubuuza oluyimba lw'alina Airplay. Lwazanyibwako kubukedde emirundi emeka? Lwazanyibwako ku CBS emirundi emeka? Lwazanyibwako ku radios ne zi TVs emirundi emeka? Ku bizindalo by'okukyalo lwazanyibwako emirundi emeka? Naye ggwe weebuze lwaki baalumanya nnyo ate naawe baakumanya nnyo? Ne mugamba nti emmundu gye wakozesa mu kulonda kwa 2016 ye yatuwanguza akalulu ne wankubadde tetwalangirirwa. Naye ggwe omulimu gonga ggwe Ssaabakunzi omujaasi omutendeke omulwanyi Namige wagukolera ddala bulungi ng'oyita mu lutamba. Ne mugamba olaba olwo oluyimba lwo ggwe kitwale nti Dokita Besi gye baamukwata mu kulonda kwa 2016 bannayuganda ne bagamba ne leero tumaliridde tugenda kulwana kama mbaya ni mbaya ekijja kijje. Ne bafuna ekimotoka ne batekako emizindaalo nga kuliko oluyimba nti toka kwa balabala nga kyolekera State Square. Naye wakati awo poliisi ne jebe kiika abantu bekyaye bagamba ekimala kimala. Omwana abaana fuwe eri poliisi ekuba amasasi mu luyimba n'akuwulira ng'olaajana ti dokitaali jjo tuyambe. Gwe kyo kiwulira ng'ekigambo obugambo. Naye yu yali komandi nti bannange tulwane dokitaali bamute era alayizibwe. Bannange tulwane ekijja kijja ensi yaffe egenda. Bannange tukole ekisoboka kyonna kyonna kye tusobola mu maanyi gaffe ensi yaffe egenda. Ekyo ekigambo kyokka dokitaali jjo tuyambe kiweeweeta firingi z'omuntu abadde anafuye era kiringanga enduulu mu kisaawe kiiko wafuyo tumwaga abadde anafuye. Naddamu amaanyi okulwana. Ne mugamba era awo ng'oluyimba olwa dokitaali jjo tuyambe ngeri abasirikale bakuba ttiyaggaasi abalala bakuba masasi omuntu n'alengera ku jjinja ng'awulidde kapaati ako wallahi ya Mungu alikwatirawo obukolokolo n'alikuba omusirikale
okola kyonna ekisoboka ensi yaffe okununuka. Kye nnava mugamba y'ensonga nno lwaki nkuyita komanda, nkuyita mujaasa omutendeke. Kubanga toli mukwata mundu ne impact yo esinga nakutte mundu okununula eggwanga lyaffe Uganda. Ngenda okuddamu okulaba ku mawulire nga Adam mulwadde. Ne Adam alekedde abayimbi baffe challenge. Ti Adam omuyimbi yali tamanyikiddwa, omuyimbi omuto n'akimanya nti wadde nga nina kitono kisobola okukozesebwa mu kwongera kununula eggwanga lyaffe. Bw'aba Adamu mulwana omu yabaleeta obusungu butyo oba yateekawo impact bwetyo, gwe kuba pikica nga music industry yonna eyimiridde ne bannayuganda. Ekinneewunyisa Adamu, bannayuganda bali tebannamugaggawazaako, bali tebalina kye baali bamukoledde. Naye olw'okuba nti Uganda First, Uganda gy'asooka ng'era n'abagirimu babeera baganda be na bannyina, yalabanga kisusse n'asalawo kenda nakayita katone. Akatone ka katono oluvannyuma ekyafuuka ekitone ekinene alwane ensi y'esobole okununuka. Ate olugwe gwe bagaggawaza bannayuganda bafa, ez'eddwaliro gaatuzigulemu emmotoka, ez'enguudo oga muzituwe tugende ku serene suuti twegadake, ezaaki muzimpe sengende nkole faamu. Adamu mulwana abawadde nnyo challenge, naye eyo si egubadde omulamu ogundeese. Omulamu omukulu ogundeese mu nfa ya Adamu mulwana guli nti Museveni kikere. Bannayuganda bannange, Museveni kikere, okirinnya ku musana ne kitakaaba, n'olowooza kyerabidde, n'olowooza kyasirise, enkuba n'etonnya ne kiryoka kikusiikuulira fitina ne kiryoka kikaaba. Bano abasajja tebeerabira, bano abasajja tebasonyiwa, kubanga Adamu mulwana Obutwa bagenda okubumuwa. Wallahi ya munga ne Dr. BSG ku opposition nga His Excellency Bobby Wine azze. Bera biza, bakuletera okulowooza nti banvaako, bakuletera okulowooza nti tebakyandiko. Gwe yali moke yafulwa ebiseera biri n'otuuka ng'otambula tokyekengera nga ne w'olya tokyekekawo. Basajja bandeko olwedde byakyuka nadda, ne gavumenti z'opposition zaakyuka nadda. Omulala yaaliwo kati nze nsobola okweyagala, nsobola okwetambulira, kumbe bana abasajja tebeerabira, bana abasajja tebasonyiwa, baleme nno kwerabira nga wabasobya, baleme kwerabira nga olina ekyamaanyi kye wabakola, naye tebeerabira muntu ayagala Uganda era tebeerabira muntu agatta ku Uganda. Omuntu yenna nga wakontributingako mu kubaggyawo lazima ne bwe waliyita emyaka emeka nga bo bakyaliwo era bajja kukuyiga. Ky'ova olaba mbagamba nti luno olugendo lwe tulimu buli alutandikako lwana nnyo olumalirize, kubanga bano balinga musota. Omusota bw'ogukubisa obuggoggo buno ne bw'oguleka noga nekanguleke ntambule ngende, wallahi oba omaze ogunyonyogera nti ogenda gutta gukusekera. Gwe kasita ogunyonyogerako n'omuggoggo gukusekera, naye okuseka kw'omusota zoopa kubeera kukubojja. So baganda bange ne bannyina ze, buli eyali agambyeko nti agende toli safe era tolaga ddala, tosuula guards, guards zisigaleyo waggulu. Kino kikere, Museveni kikere, Museveni kikere, okirinnya ne kitakaaba ne kikaaba oluvannyuma lwakabanga ng'olowooza kyabivaako, olowooza kyabyerabira, gamba obulumi bwakyo bubanga obudde obuzzi. Wano w'okirinnyidde tekikuteekako attention, ate nga ggwe w'osingira okubeeramu vigilant, w'osingira okubeeramu careful, kikubala osudde gaadi ne kiryoka kikutemera omulanga mu kutu ogukutuusa emagombe. Bannange
Tuwebiririmu baganda bange ne banyinaze. Tetusuula zigadi baganda bange ne banyinaze. Gadi tusigalenga tuziwanise. Otherwise, abasajja bagenda kutumalawo. Bagenda kumalawo abaana bannambi n'ekintu. Bamalewo abaana b'omu Busoga. Bamalewo abaana b'omu Ankole. Bamalewo ab'Engulu. Teni Uganda. Bagisigalemu bokka. Sigambye nti ffenna basobola okutumalawo. Naye ekiswa singa okiggyamu nnamunswa. Enkuyege zisigala zikyalina omugaso olw'enswa. Era kifuluka. Nti buli lwe banaalondo bamu abo be balaba ab'omuzinza aboogera. Bana aba wansi bagenda bakontrolinga mu ngeri nnyangu nnyo kujjukizaako mu maka ga 1906 mu mukaaga. Nga Dr. Paul Milton Obote alumbye olubiri lw'emmengo. Embiri endala teyazirumba. Yakuba mmengo yokka Buganda. Ewalala beetereza bokka ate bakubye emmengo gwinga teweetereza wekka. Nti balumbye Kabaka ng'ate y'abadde president. Ate ng'era abadde munnamagye. Mama, gwe Engineer Patrick Balije. Omu Ankole togenda kwese gaweka. Omukama Watolo togenda kwese gaweka. Chabazinga togenda kwese gaweka. Abakakwa temujja kwese gaweka. Ndi kitegeeza nti omuntu buli lwakwata nnamunswa oba ekintu ekinene mu bangi. Bana abatono ne watabakwatako. Bagenda kwese ga ha olaba bakubyeggolola. Ato olwonze, olaba bakubye gundi, ato olwonze. Kakati, ne bana abasajja, bajja kugenda balondo bamwabo, jakana Nadduli, Adamu Mulwana, Kanso wa Mary, ani bagende nga baba bujjogola mpola baba jamu. Veni mwabali baba sigaddewo mujja kwetereza mwekka babafuge, mufuuke abaddu baabwe. Mufuke nga yemwe muyina okubasaba babegereko nga muyina n'okubasaba olukusa okugenda mu kaabuyonjo okussa n'okubaako ne kimulya mulijulirira fe abali baba tasobodde kuwangula abaali babaafiira mu lutabaalo kubanga bwe tutakwatire wamu gwe nange ono n'oli n'afe twabikwasa kyagulanyi Nana kule mizi afite batu yambi bannaye bagundi balemeddwa okujjawo nakyemalira bagundi balemeddwa kyekimu Nowe chitibo yompuga. Na magamba, nire nafayo kumogira kujuzi. Nti nafayo lwanso ngandala, sava yo kuwabu alopu. Taina chako ze, kuwabu alopu, zinko zechi. Ila nisenyo nyo jamufu mauna ribo. Nti chitigisa, olutalo lwoku jako na chema lida. Yenomu kulembeza abaliwo, guaba ino mpushinga. Budaya me ku His Excellency Bobby Wine kujawo na chema line nchogena muvuma ngolu muwe mutero kuitia ne muvuma Dr. Kiza Best Jebeba mu yale mu kutujawo mu 7 na inga mu 7 omu I mean mu 7 government number kama jeri kemundu alikochi alozenti Dr. Best jaso mudde ko ngataina backup yo chentegeza baganda bange Bwe mutatu yambe fetu jaffa. Na ya temu mwisela chijatuka. Mujulire fabafa. Mujulire fabafa. Nso kuveo ne mkula story jibuti juzi. Na sizi ya kumivuye jali masaka. Nenda banga chisuse. Ebifo. Kila bika wali wabantu wabamu. Bibaru. Ababi rumwa. Ninga nze nalina gana naba ntuwa kusonga yoro garo. Elani nakubia nakumunga. Moleke. Moleke bono mkube nyono na zeko genda kumukuba. Ninga atebu babo nafubo. Gwata amuyamba ko. Kutu ukiriza. Miri moji. Oba kujau. Museve nizebio. Dibadamu. Tuli mu parliament tugenda kunyigiriza mu 7 azimba amasomero tugenda kunyigiriza mu 7 azimbe ngudo tugenda kunyigiriza mu 7 ataba sibe no
Mseveni tuina kumunyikiriza nga tuja umu jee. Bana jabba kuwabe ya wamba. Nero uoza kukubatana wambi buwa. Panu ya wamba jabba kuwa. Na ya batana wambi wa boba li safe. Kuli omuzegwe gwa kuwamba, gwa kutigumbula, gwa kubuzao, gwa kusiba. Zinjagale chintu chimunga Mseveni ya kuziji. Ngavudeko. Yesu akugandi mpuga mubi oba mulunji obulunji bwa mpuga bwali neyole senyo na Museveni ya babu nene nzira mwe bagane nebuza nze namuyamba ko yes nze namuyamba kati ngamba gwe munna Uganda wa wansi aluuza anti bino byaba no abali eno wagu go amuyamba ko kwe kubasaba tukole ekisoboka baganda bange ne banyinaze jewo mumpembe Mseveni. Otherwise, Fernando uza tugenda kuloga kumfenka mbwe. Sengo msajon. Tafiyo. Adam Mulwana, weba kemirembe. Koseza bulunje chitone cho osinze. Ababitunda. Kubana hivu wakubila toko kwa balabala. Paku tukiri. Makuwe send. Nenga kwa Uganda first. Sento jaku zireka. Mana bana bote baziganyudwa nebo oleka system enunji automatically abana bo abo bali semeko ne mito forwanyo olutalo olwanyi ozak batuchiita kulima ruwalolo olimie oluwalolo Adam Mulwana mpaka le tulisisingana nate ero tuleke de banja we bakusse bayinzoloza nti batumaze mu amanyi. Chokate, batu ongeda amanyi. Esa weno Mulwana, bana abasajja batu ongeda amanyi. Okumanyanti, enfayo bo musayi, gote kugenda kulu kutila bwerere. Tuino kuguseche, chukusiza. Tuino kukomeka, umukeka kwa watandika. Obe chiboche watandika. Iranga tuino kusandaga omukeka gwalukako buvunanzibwa bwaffekati enfayo etuyongedde manyi etuyongedde na buvumu okukiggusa naye mpozi gye buvuddeko nabagambako bannankyukakyuka abawala mwegendereza abalenzi bannankyukakyuka abalenzi mwegendereze ebbeere kitonde ekikyala mwebayita okutusanyawo. Nzi yekolera kitongo.